Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa ba'd. Amatenda majuvu ga Allahu jalla wa ala. Allahu jalla wa ala talimire wa mbera yonna. Allahu jalla wa ala gotu wanjaganina ebbanga lyonna. Omwana adamu yenna ayina okuba omusiimu maaso ga Allahu jalla wa ala ng'akozesa ekigambo alhamdulillah. Eno Ibn Abbas radiyallahu anhu yagamba alhamdulillah kalimatu shukur. Ekigambo alhamdulillah kigambo kya kwebaza maaso ga Allahu jalla wa ala. Eno gye tugambira nti nno neyanza maama neyanza taata maaso ga Allahu jalla wa ala tugamba alhamdulillah. Ekigambo alhamdulillah obadde okibuusa amaaso naye wuliriza bino Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yagamba alhamdulillah tamla'ul mizan. Ekigambo alhamdulillah kizito ya minzani y'omuntu yaumal qiyama. Omuntu agenda kubeera n'ebirungi ku minzani nga babipimapima naye ate wogattako ekigambo alhamdulillah kizito ya buzito ya era mu hadithi emu Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nadamu nagamba nti afdalul ibadi inda Allah yawma alqiyama alhamadun. Abaddu abagenda okuba maaso ga Allahu jalla waala abalungi ennyo ku yawma alqiyama abaddu abagambanga ekigambo alhamdulillah. Weebuuze nkyogera buli kadde okuva ku makya Allah be yakakuwa wagambye kwa alhamdulillah sidino tulina kyogera Allah ng'akuwadde mu mbeera yonna oba mbi oba nnungi alhamdulillah kibeere nga kibeera ku nnimi zaffe. Dawud alayhi salam one time yayogera ebigambo byonna agamba alhamdulillah kama yambaghi likaramihi rabbi jalla jalal. Naye nga yakabyogera Allah n'amusindika omaka n'amugamba ya Dawud owange gwe Dawud ata'abtal malaika ozito ya malaika malaika zigamba nga zikwoye nnyo. Ekigambo ky'oyogedde Dawud nga kinene nnyo kigambo alhamdulillah. Okumanya ekigambo ekyo kya bbeeyi singa wetuzuukuka ku makya tugamba nzuukuse ku makya oba nnaakazuuka naye tugamba alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi nushur. Weebuuze lwaki nsoosa alhamdulillah. Wa hadha assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.